okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omwagalwa, nebaza nnyo Katonda atulabiridde yatuyisa mu kiro ne tubukeesa nga tuli balamu. Omuyimbi omu yagimba n'agamba nti ekiro bwe nneebaka nfa ku makya n'onzuukiza n'agamba nsasule muwendo ki okwebaza bulijjo ebikulu gye ndi. Oyo nno yakitegeera nti kasa twewunzika bwe tuti wansi tuba tufudde. Naye Katonda mu kisa kye n'atuzuukiza. Kati gwe wenna gwazuukiza olina ensonga ey'okumwebaza. Enkya eya leero tumwebaza kubanga ataatukkiriza tuzuukukire ku bigambo eby'essuubi ebiriko omutwe okugamba nti ani alinga Katonda, ekitundu ekisooka. Era nga puroguramu yaffe eno ensulo ey'enkya mwe tweyongera okwekenneenyeza ebigambo bino Katonda byatuwadde, ate mujjukire nti tuli ku lunyiriri mu kirabo kino ekyakubikkulirwa, era we tunaakimalirako nga weewaawo atweyongedde okubikkulirwa ebigambo bino eby'enkomerero ebyongera okutulaga nti ekiseera kisembedde iffe okuddayo okwetaba ne Mukama waffe mu ssanyu ery'olubeerera. Bayibuli tugenda kusoma mu kubikkulirwa essuula ey'e12 tutuuse ku lunyiriri lwaffe luno olw'omusanvu. Naye nga tunaba kuyiga nja kusaba mukwano gwange wewombeeke mwoyo mutukuvu mukoowoola atuluŋŋamye. Katonda waffe omwagalwa, tweyanziza nnyo, tweyanzeege olw'enkya ennungi. Weebale olw'ekiro ky'otuyisizaamu ekiwanvu n'obukeesa nga tuli balamu. Kaakano Mukama jangu oyogere n'obulamu bwaffe mu ngeri y'enjawulo okuyita mu bigambo bino eby'obulamu. Tweyongere bulijjo okutenderezanga n'okusinza olw'okubanga ebigambo byongera otuwa essuubi ery'olubeerera. Era Mukama mazima gano agatajunguluddwa gakuumirwe mu bulamu bwaffe kutuuka lw'olituwanguza mu bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Bayibuli egamba mu lunyiriri olw'omusanvu nti ne waba olutalo omugulu Mikayiri ne bamalayika be nga batabaala okulwana n'ogusota. Ogusota ne gulwana ne bamalayika baagwo. Ogusota ne gutabaala. Agambye ne okulwana n'ogusota. Agambye ne bamalayika be nga batabaala okulwana n'ogusota. Ogusota ne gulwana ne bamalayika baagwo. Sewe Setaani yasooka kukula lukwesikwesi. Tundu kimu kyakusatu eky'abamalayika n'abakwakkula nabo n'abalimbisa ne badda ku ludda lwe. Kakati olutalo olugenda okujja olwamugobya mu ggulu, munnange bambi nabo ne bafuuka ba victim. Naawe nno njagala okukulabula mukwano gwange. Oyinza okuba olwaleero oyina bw'omwesibyeko, ogenda mu kkanisa n'owa n'obujulizi mbwe abooluganda neebaza Yesu yampadde akasimu, naye ng'akasimu wakajje wa Setaani. Baana ab'obuwala, omusajja omu emabega kaawo omuyimbi yayimba n'agamba waali badde mugezi n'obeera n'enviiri ez'akaweke naye nga Yesu azimanyi. Waali badde osula ku mufaliso, ku seminti, kubanga seminti asinga omufaliso okutali Mukama. Bangi nnyo olwaleero Setaani amaze okubasika n'abambaza omutima ogw'okuyaayaana n'ebintu by'ensi eno. Ne batandika okusigala mu kifaananyi kya Katonda. Katonda bamwogerako bamusibako ne byatabawadde. Kijja kuba kya nnaku ku lunaku olw'enkomerero. Ebigambo bino lwe biryogerwa nze bwe mbisomako ngenda ne nfunamu ku mavivi nga Mukama yongera okunkuuma nga ndi mwesigwa. Ebigambo ebisangibwa mu Matayo essuula ey'omusanvu olunyiriri olw'22. Bayibuli egamba mu 22 nti naye Yesu n'amugamba nti Matayo 7:22 eyo badde mu 8. Matayo 7:22 agamba bangi abaliŋŋamba ku lunaku luli nti Mukama waffe tetwalagulanga mu linnya lyo,
tetwagobanga dayimoni mu linnya lyo, tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo. 23 n'akawaŋŋamula n'agamba nendyoka mbaatulira nti sibamanyangako mmwe muve wendi mwenna abakola ebyobujeemu. Kijja kuba kyannaku nnyo nga oyimirira mu maaso ga Katonda nga weeraga nti obadde kitundu okuyiye, naye nga gwe kennyini atasobola kulimba mutima gw'okimanyi nti bingi nnyo byobadde okola gwe nga ggwe, naye nga bikontana n'ekigambo kya Katonda. Saba Mukama akuwa amaanyi agajja olubalaato mu bulokozi bwo, ebintu oleme kubirabanga bya bulijjo, wabula okimanye nti omutima ogwo ogugumye si gwagumye. Naye Setaani eyatuula mu Yuda, Yesu n'amugamba n'omugamba nti waliwo agenda okundyamu olukwe, naye n'asigala nga ssebo munywevu, yatudde mu ggwe era mishoni ye yakuzikiriza. Olwo nno osabe Katonda akutondemu omwoyo omulongoofu n'omutima omujja osobole okuwonya obulamu bwo. Kaakano ekyawandiikibwa kigambye okubikkulirwa 12:7 agambye nti ogusota ne gukola gutya. Agambye mu 7 nti nno ne waba olutalo mu ggulu, Mikayiri ne bamalayika be nga batabaala okulwana n'ogusota. Ogusota ne gulwana ne bamalayika baagwo. Kakati naawe seera kijja gye tugenda mu maaso eyo tujja kubiraba. Naawe ssebo ojja kwetaba wamu ne Sitaani naawe eggye ly'abamalayika, nammwe mbu nga mwagala okukola olutalo. Sigamba ggwe, ngamba oli omujeemu. Oyinza okutya n'ogamba waayo omusajja atutedda mu geyeena. Nedda, ndimugamba abajeemu. In fact katusooke tugambe Sitaani ne bamalayika be, kuba ffe tetuliimu, ffe n'omuliro tegwatutondebwa. Naye abo abanaaba bajeemi ne beeyunga ku ggye lya Sitaani nti balyagala okulumba ekibuga ekitukuvu, olwo nno omuliro gulyoke gusumululwe gubasaanyeewo. Kikafuuwe mukwano gwange nze naawe okubeera ekitundu ku abo abagenda okwokyebwa omuliro ogwo. Bwe tusoma ku byaliwo ku lunaku olwo lwe yakomererwa, olaba ekifaananyi eky'ensonyi, okubonaabona n'obuwanguzi. Wabula saddaaka ya Kristo ku musalaba yaleetawo embeera ey'enjawulo mu ggulu. Okuva mu kikolwa kino waabaawo olutalo mu ggulu, naye nga tetunnasumulula ekyo katusooke tuyige ebyokuyiga bya mirundi 2 okuva mu lunyiriri luno olutalo bwe lwabalukawo mu ggulu. Bayibuli etugamba nti olutalo lwa Setaani ng'alwanyisa Katonda lwabaawo ng'ensi yaffe tennabaawo. Lusifa bwe yalinga nga kerubi, eri bwe tugenda mu kitabo ky'Ezekyeri 28:14, oba malayika lwe yajjuzibwa wakati ekyejo n'ayonoona. Mu Lunyiriri 16 mwe tubisanga ekyama kino eky'obujeemu awo tulaba eri mu Bassekabaka 2:7 kyatandikira mu mutima gwa Lusifa bwe yeegomba ebirowoozo by'okwekuza nga bulaba eri mu Isaaya 14:13. Okubeera ng'oyo ali waggulu ennyo kwe kugamba okubeera nga Katonda. Bangi nnyo mu nsi balina be baagala okusinzibwa. Tulaba eri mu byawandiikibwa, tulaba ne Kamani ssebo yayagala okusinzibwa. N'ayagala ssebo bamuvunnamire bamusinze. Molodokaayi n'agamba osaaga, nze manyi okusinza. N'abantu abalala bangi ku nsi eno Mukama Katonda bw'abasaasidde okuyita mu talents ze yabawa, ne babaako kye baba. Kati mu kifo ky'okusinza Katonda bo baagala kusinzibwa, abamu basinza na bugagga bwabwe, abamu emikisa Katonda gy'abawadde ate gye basinza okusinga Katonda agigaba. Ekyo nno kitalo. Bw'obanga naawe oli kitundu kwabwe, nsaba odduke obutamanyi obwo. Waliwo obutakwatagana mu bitonde bya Katonda omulundi ogwasooka ddala. Wabaawo obutakkaanya. Era olutalo olw'eggulu lufaanana lutya? Ogenda mu kubikkulirwa 12:4 yamaze dde okutuwa obukakafu obukulu nti omukira gwa Lusifa obulimba bwe
bwe bwayawulayawula mu batuula mu ggulu. N'olwekyo entalo zino zaali ntalo za bigambo. Ŋŋambo Lusifa zaabungeesa ku kigambo Yesu Kristo. Olwaleero tulina n'ekkanisa endala nnyingi nnyo mu nsi muno nga teziyina kigambo naye nga ziyina bigambo. Nkitwala nkitutte. Omwogezi omu munabyabufuzi yagenda n'ayogera awo. Luli eri bwe wasanganga abantu ewaka nga basiriikiridde, waliwo akasiriikiriro ak'amaanyi, awo ng'omanya nti bali mu kusaba. Naye olwaleero abantu mu kifo ky'okubaga nti beeyombeeke tusabe, kati bagamba musasamale tusabe, babeera mu kulekaana nkitwala nkitutte baba pepe n'ennimi ze batategeera. Naye ng'ate Katonda yagamba nti bw'obaawa kumusaba genda oyingire mu kisenge ekyo weegalire, kubanga Katonda oyo alaba ne mu kyama. You don't need to shout over him. Teweetaaga kumuleekaanira. N'ekirala, Katonda asinzibwa mu mwoyo ne mu mazima. Era bw'ona agenda mu history w'okwogera the so called ennimi, n'osoma ekitabo kya Bakolinsi ekisooka ssuula 14, osome ssuula eyo 14 paka kuva ku nnyiriri olusooka paka ku lunyiriri olusemberayo ddala oba 23, ojja kukizuula nti Katonda alina engeri gy'alina okusinzibwamu ne ba so called kwogera nnimi. Ennimi ze bategeeza ze nnimi esobola okutegeerwa era ezivvuunulwa abantu, nti nsobola okwogera nga ndi linguistic, nenjogera Oluswahili, nenjogera Oluzungu, nenjogera Olufalansa, ennimi ezitegeerekeka. Ebyaddala bw'ogenda mu nsi, for example, Mukama ffe baasaasidde okutambulako, waliwo ensi mwe tutuuka ng'abantu aboogera olinga ng'awulira aboogera ennimi. For example, bw'otuuka mu China, omanyiyo ekigambo kimu ni hao, ate nga nakyo bamaze kugamba nti awo oba obuuziza omuntu wasuza otya oba oli otya, kitegeeza oyinza olowooza ayogera nnimi. Kati gwe ali mu kwogera, Bayibuli eyogera mu kitabo ekyo eky'Abakolinsi ekisooka 14 okuva ku nyosooka n'okweyongerayo nti bonna aboogerayo batategeera baba tebali mu kwogera nnimi, baba mu kujobojja. Kati mirundi emeka gy'omaze mu kujobojja muganda wange, era lwaki tosenguka okujobojja n'okola okwagala kwa Katonda n'owona okutambulira mu bulimba bwa Sitaani bwakukuumiddemu, naye nga missions ze zakukuzikiriza nothing else. So n'olwekyo entalo zino zaali ntalo za bigambo nga bwe tugambye nti era Lusifa nga zabungeesa ku Yesu Kristo. Wasitukawo enjuyi bbiri, twayize dda kugusota Setaani, naye Mikayiri ono yaani alwanyisa ogusota. Erinnya Mikayiri lyogerwako emirundi mitono mu byawandiikibwa. Mu mirundi gino tufunamu we tutandikira okumanya Mikayiri. Mu mirundi gye gyogerwa tufunamu entandikwa y'okumumanya. Okusooka mu Yuda 9 Mikayiri alagibwa nga malayika omukulu. Ebigambo ebyo mujjukire wano mu Yuda 9 we tulabira nga Sitaani ali mu kulwanira omulambo gwa Yuda. Mujjukira nti Yuda gwa Musa, mujjukira musajja atu Musa. Bana ba Isirayiri bamunyiiza n'asunguwala. Kati Katonda bwe baluma ennyonta, Katonda amugamba akube ku lwazi emirundi gumu yakuba 3. Kale ekyo kyokka ensobi eyo gyakola Sitaani n'akireyiminga. Era mujjukire eri bw'ogenda mu kubikulwa bagamba nti eggulu lyasanyuka lwa nsonga yali alopa baganda baffe. Bamalayika nga beeboogera nti alopa baganda baffe asuuliddwa. Kaakati ali kuno ku nsi reports aziwa buli kaseera ewa Katonda nti oyo wange akoze kino. Noono yennyini Musa bw'atyo bwe yali alugendeddemu, naye Mikayiri n'agamba osaaga ekitegeera n'agamba Katonda akunenye. So Mikayiri alagibwa nga malayika omukulu, era ebigambo ebyo tebitegeeza nti Mikayiri kika kya malayika. Ekigambo ky'Oluyonaani olwasooka akageros kinyonnyolwa nga akulira bamalayika, kwe kugamba Mikayiri yafuga bamalayika. Ate oyo tumusomako mu kubikkulirwa ye Yesu Kristo. Ekirala, Bayibuli eraga nti Kristo ye alina eddoboozi lya malayika omukulu, nga bwe tubiraba eri mu Abasessalonike ekisooka ssuula 4:16. Ono tusangira amawulire ag'essuubi awo mu kuzuukira kwaffe tulifuusibwa ti eddoboozi lye lye lirizuukiza abafu
abatuukirivu okudda mu bulamu mu kujja kwa Kristo okw'omulundi ogwokubiri. Bwe kityo Mikayiri malayika omukulu erinnya ddala erya Yesu Kristo, era ekyamazima erinnya litegeeza ani alinga Katonda. Eyo Mikayiri erinnya erya Kristo era litegeeza nti ani alinga Katonda. Bana bayimba oluyimba ne bagamba nti erinnya lya Yesu ddungi eri akkiriza, lisangula amaziga era limalawo okutya, litereeza omwoyo era linyiga ebiwundu. N'agamba emmere ey'omuyala era liwummuza akooye. Eri bw'ogenda mu kitabo kya Matayo essuula ey'ekumi olunyiri olwa 28, Kristo yennyini ayogera n'agamba mujje gye ndi mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa, nange nnaabawummuza. Buli yenna akooye erinnya lya Yesu ddungi liwummuza abakooye. Kati eryo erinnya egganzi lwe lwazi omuntu kw'alina okuzimba ennyumba ye, kubanga lyeggwanika eritaggwaamu emirembe gyonna. Erinnya eryo egganzi lwe lwazi omuntu kw'azimba enju ye. Wazimba ggwe, wazimba ku lwazi ki? Oba wazimba ku ki ennyumba yo? Olwaleero tukubiriziddwa, bulijjo tukubirizibwa ebigambo bino bitambulye mu bulamu bwaffe ebyessaala eno. Bigamba ti omulokozi ow'ekitalo Setaani ayagala twerabire nti tuli mu lutalo, naye weebale nnyo olw'ekigambo kyo eky'amazima ekituteemyako ku lutalo oluliwo. Tetwandisobodde kumanya nti tuli mu lutalo singa tubaye tetulina kigambo kya Katonda. Kigambo kya Katonda kyokka kyekituyamba okutubikkulira olutalo luno olw'amaanyi lwe tulimu. Kyova olaba eri mu Befeso atugambye tujjukire nnyo ebigambo ebyo. Befeso essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'12 wagambira nti kubanga tetumegana na musaayi na mubiri, wabula n'ab'amasaza n'ab'obuyinza n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu. Kakati awo kimanyira nti olutalo lw'olimu lutalo si lwangu era luggyeemu omuzannyo. Kyova olaba nti kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku oluli olubi, era bwe mulimala okukola byonna musobole okuyimirira. Bwe mulimala okukola byonna musobole okuyimirira. Lwaki akateekako nti abamu bakolako bitono, kati ye Sitaani mubiri byoleseeyo ate mwakuyoolera. Okitegeera? Kati olowooza nti okuweereza obuweereza kimala, naye nga otumanyi nti Katonda oli mumukyapira bucyapizi naye nga togenda kutuuka. Kyova olaba omusajja wa Katonda ye Pawulo yagenda n'agamba nti mbonereza omubiri gwange era ngufuga, si kulwanga amaze okubuulira abalala ate nze nneme kukola ki, nneme kulokolebwa. Bangi nnyo bagenda kukyapira Katonda era bayimirire mu maaso ge beeyanjule, twakola bino twakola biri. Abagambe sibamanyi, naye nga lwaki mmwe abakola eby'obujeemu waliwo by'omanyidde ddala toli mu kujeemera Katonda. So saa Katonda akuwa amaanyi, tetulina maanyi ffe ng'abantu, tetulina maanyi kuba n'omulwane gwe tulwana naye omulabye amaanyi g'alina, naye weetwebaza Katonda. Baana bayimba oluyimba n'agamba neeyanze nnyo Yesu ku lw'okwagala okunene, nendaba essanyu lingi nnyo kubanga ndokose, tetuyinza ffe kwetuusa mu ggulu n'akamu, mu
mu kifo ekyo mulituuka abatuukirivu neyanze nnyo Yesu ku lw'okwagala okunene nendaba essanyu lingi nnyo kubanga ndokose. Eri omuddu wa Katonda Pawulo mu ssuula ey'omusanvu y'Abaruumi 24 wagambira nti twebaza Kristo, twebaza Katonda ku lwa Mukama waffe Yesu Kristo, kubanga ffe abaali tetulina maanyi gawangula kibi, okuyita mu ye tuwangula. So naawe nkusibirira Kristo nange ng'afuuka kitundu ku bulamu bwange atuwanguze tusobole okubanga oyo alinga Katonda tuwangula ate tutuuke mu bwakabaka bwe gy'afugira gye tulibeera mu ssanyu emirembe n'emirembe. Sa Mukama abawe nnyo omukisa nga mweyongerayo okuyiga Yeremiya 49:19 ne Matayo 24 olwasatu mu lumu. Katusabe. Katonda waffe omwagalwa, tweyanziza kubanga n'enkya ya leero obadde naffe era weebale kubanga oyogere n'obulamu bwaffe mu ngeri enjawulo. Weebale olw'essuubi ly'otuwa erya Kristo omununuzi waffe yatwagala n'atufiirira, era Mukama omweteefuteefu okutuwanguza. Weebale kubanga tulondeddwa mu kiseera kino okumanya ebigambo eby'essuubi bino bitukuume nga tuli beeteefuteefu okusisinkana. Beera naffe n'obutego bwa Sitaani yongere okubutulaga era obutubuuse otuwanguze bulijjo mu bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukama abawe nnyo omukisa olw'ebigambo ebyo. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.